Olengera byankuba university nga bitadde kati abantu abasinga kino takiraba kuba kyo kiri wansiko twababulira dde ensobi eyo bagitereze naye kyabalimu okuba nti bakikola balongoosa ekintu ekyo ebitaala eyo babyongerera eddala waggulu mu bbanka kyekijja okusobola okuba nti kisevinga ku bantu kuba enguudo z'ebiseera bino ze bakola muzimanyi mwena ziseerera n'amazima neŋŋenda ewaka nenkola emirimu n'enkomawo tebannabajjawo ebitongole byesomba ekisinga okwewuunyisa tewali muliro gubaddewo naye ate fire brigade yeekeddewo kuleyini ziremye muli wano oluguudo buli kimu kikyankalanye tetulina kiddako simanyi era gavumenti yetuyambe basoka emotoka z'amajje n'emitwalo ziremereddwa abamuntu emotoka gyalina amatako bamukute ne bamubuzaawo oba bamututewa ozagenze kukola ku ripooti amanyago ebeeri bikyamutadde kati sa oyo abeeri nga maaso agavuma maaso agafokasinza eri maaso kati mukujja okugezaako emotoka gisibe yeekanga bwikaze nga zikozeeki zisibe ate nga zimazeeyo so mu mbeera yonna balina kukuba zino ziri wano eno